Bwabadde alambula oluguudo luno akiikirira abakuuma omutindo gw'alukayondo Damali yategeeza nga bwe bali mu kaweefube w'okulaba nga batuusa obuweereza oba omutindo eri abalukozesa n'abakuutira okugobera obulungi endagiriro eziri ku bipande ebiruliko. Kayondo mu ngeri y'emu ayanjudde emmotoka empya gye bagenda okukozesa okulongoosa oluguudo luno ng'eno eri mu tekinologiya ow'omulembe mu kaweefube gwe baliko okwewula ku bakozi baabwe olw'obuwanvu obw'oluguudo luno. Waabali we twakozesanga abakyala nga bali wakati mu kkubo, kati kimotoka kye kibeerawo nga kirina sayinsi eziraga nti maaso eby'omulimu okugenda mu maaso. Tetukyabateeka, tetukyaba exposinga mu kkubo butereevu, tetukyabateekayo butereevu. Ekimotoka kye kibeerayo ekyera. Motoka eno era n'okuyoola kasasiro olwagivuga n'agitwala gye bamuyiwa. Luli we twayeranga ng'abakyala abo bakuŋŋaanya ettaka n'ebipapula byonna ne tubiyoola mu bukutiya ate ne tusindika emmotoka egendeyo ebijjeyo, naye kati byonna byonna bigenda muli mu kintu ekyo emabega. Bwe kijjula ne bakitwala ne bakiyiwa gye tuliwa ebisaaniko byaffe. Kati y'enjawulo emmotoka ne gyeyiwa ate naawe agikozesa kakowanyo nga omuntu abeera kukirala agenda ayira. Bano bategeeza nga bwe bagenda okuleeta emmotoka ez'ekika zino eziwerako gye bujja okuyambako mu nkola y'emirimu. Kati wali we baayiranga abakyala asatu ne bamala wiikisi bbiri, kati ekimotoka ekyo kyera emirundi ena mu wiiki. Ne kyera ne kidda Empala, ne kyera ne kidda Ebusega. Tulina kye tuyita midiani, tulina kye tuyita shoulders. Kati olunaku olumu kiyinza okugenda Ebusega nga kyera shoulders, ekidde okuva Ebusega nga kyera midiani. Wali ekibangizi kino kyolaba mu kkubo ekiriko obuntu bwa green. Kati swipe eyo etuyambyeko nnyo okujja abantu ku kkubo, esobola obateekamu mu bifo bye batasobola bakosa, ate ne kiyamba n'abakozesa ekkubo okulikozesa amangu. Oluguudo luno olwa Entebbe Express Highway lwakolebwa n'ebigenderero eby'enjawulo ng'abo abatayagala kuyita mu bulippagano bw'ebidduka basobola okukozesa ng'osasula 5,000 olw'obuweereza obw'enjawulo obubeera ku luguudo luno. Jovan Kibirige.